Kristo onaku lwa lero ziri enaku zo mwezi 11 omwezi ogwokutaano onaku lwa mukaga omwaka 2024 ngo onaku lwa lero tusimbude program ya fenu elogenda kubanga buli lwa mukaga yekolera omulaba ku mtoza Ghetto TV ngatanya ensonga biche bigenze maso mu gwanga biche bibadde mu wiki ngabitanya agezaako kumbirira wicho oji crossing then atutandike wiki endala yekolera wangisebo nandi agadde obuze kubatulaba ku Ghetto TV abalabi baffe aba Ghetto TV yenze yekolera itongwa musibi mutyo bamusuze mutya ndi musanyufu nnyo okutuulako mu katebe kano n'olunaku olwaleero mwebale kujeekuumirako mweyongere okujeekuumirako naye ate mweyongere nnyo okujeekuumirako naddala olunaku olw'omukaaga kubanga tusoosoosodde pulogulaamu yaffe gye bayita omweso gw'ebyobufuzi nabagamba nti tewaliyo muntu musiru ku nsi kuno asobola kuzannya mweso abasiru bazannya matatu na ludo kubanga mpao muntu yenna atasobola kutambuza ludo obate waliwo muntu yenna atasobola kumanya nteno matatu ya namba mukaga mpoza abasiru abalala babuuka ebiguwa babuuka n'essonko naye programu ene songa lwaki eyitibwa omweso gw'ebyobufuzi kubanga egenda kweseze kusensulire ebuziba oveewo nga tovuddeewo ng'olabye endabi wabula ng'olina kyojjeemu nga towuliriza mpulirize wabula nga towulira mpulire naye nga n'okugiwuliriza osobola okugiwuliriza nga tolaba ndabe naye nga n'okugisengejja osobola okugisengejja nga bwe nkugambye nti weewaawo bulijjo obaddenga weekuumira ku Ghetto TV era nkusaba weeyongere okwekuumira ku Ghetto TV naye ate buli lunaku olwamukaaga kasita ziyingira nga 3:00 ez'ekiro yongezaako ku budde bw'oyanguwa okukwata essimu yo oba teekako data awera oba sasula wifi yo kubanga tuba tugenda kuweera ddala ekyo ekituufu ky'otusuubiramu otherwise kansubire nti embeera batwala malidaadi sana alhamdulillah naffe gye tuli omu kama katonda ye abadde akyatukumye bulungi temwerabira ti ogwa mmwe gwakutuyambangako okutambuzanga obubaka buno fe ogwaffe gwakubaweereza njagala obbategeezako sifuddeeyo oba obubaka buno obutambulizaawa kubanga ffe twajja kuweereza uganda situajja kukola yadde lwataano kaakati obubaka buno okkirizibwa obutambuza wonna woyagala okubutambuza tetubulinaako copyright tetubulinaako bwannannyini kubanga bino ebigambo si byaffe byammwe kaakati gwe bw'obitambuza ne mu bannaabalala onaaba otukoze bulungi otherwise ndowooza tusimbulire wano wabadde ombuuzizza nga tukyali off camera oba nga twakatandika programu eno n'ombuuza ku kyaddiini Lubowa Server ku bibadde bigenda mu maaso mu mawulire Dini Lubowa Server tweweredde okutusaanyawo Dini Lubowa Server alangidde Katumba Gerald nga bw'akolerera abakyala kyannyinza okugamba kiri kimu muganda wange ekintu ekibonyaabonya Dini Lubowa Server kwe kubeera n'okumanya okutaliiko kumanya okubeera n'okumanya okutaliiko kumanya Mukama Katonda akummanga okumanya kwonna okw'ekika kyonna naye n'atakuwanga kumanya kutaliiko kumanya buli w'onaabeeranga n'okumanya ne kubaako kye kukutumye okumanya kuli okw'enjawulo kujja kukumanyisa oba wano w'olumbye watuufu oba si watuufu wakkola ki waakulumba kakati Dini Lubowa Server ekimusaatuusa kwe kubeera n'okumanya okutaliiko kumanya lwaki njogedde ekigambo nga kino muganda wange kankubuza ekibuuzo kimu buuza sebo omusezi asobola okugamba nti neetikkiraako omulambo gwamusinga amaanyi gwamusinga okusala empewo singa oyo yayina okumanya okuliko okumanya Museveni bw'akuyitanga nti nnumbira National Unity Platform kozesa okumanya okuyina okukontrolinga kuno okumanya kw'olina weebuuze naye ono omusajja nsindika okusaanyawo National Unity Platform kikyatalina emmundu azirina essente azirina obukuumi abulina buli kimu ekimusobozesa okusaanyawo National Unity Platform ne Kyagulanyi abirina then weebuuze lwaki ayise nze ekyo kyekibuuzo kino singa okubeera ekiki ekikulu weetunuulire gwe Museveni waakuyise musisinkane oba musobole okwogera ozze bw'omu oba n'omuntu yenna akuwerekeddeko oba driva naye omuntu gw'olumbaganye okumutuukako oyita ku geeti nga 8 nga buli geeti kuliko abasirikale nga bimeka nga 5 gwe n'otafunamu kumanyisibwa kuli okw'enjawulo kwenjogeddeko okutuma okumanya kukutereeze nti naye
Omusajja ono ampisa ensanyeewo Kyagulanyi okusinziira ku byokwerinda bye nsanze wano ne ssente ze nsanze wano y'abadde tasobola kumwesaanyizaawo era lwaki ye yalemwa okumwesaanyizaawo nze ssaava okubeera obubeezi omwana w'omumbejja kisobola okunsobozesa okusaanyaawo Kyagulanyi oba tayito y'obwa ssaava esingeyo okubeera omuduumizi w'amagye ow'oku ntikko omuduumizi w'amagye ow'oku ntikko ayita atya owa tayito ya ssaava agenda amusaanyizeewo ye kye yali mu kukola ki okusaanyaawo so singa ddiini luba wa ssaava abeera n'okumanya okw'enjawulo okwo okumanya okw'enjawulo kusobola omugayidinga ku kye kituufu ky'alina okukozesa okumanya kwe era mukama bw'akuwanga okumanya okuluma abatakuwadde ekyo kiba kikolimo kibeera kibonerezo era ofunda ne gw'atalina ky'ataawa kubanga bw'aba teyakuwa kumanya nakumu tewaliwo kumanya kugenda kukupika yadde okkutuma nti walampa ebitakola ki bitasoboka ebitawalampika kubanga ono akuyisa okuwalampa ebitawalampika byonna birina ebimusobozesa okuwalampa oli n'amukola ki n'amusaanyaawo neggwe weebuuze lwaki ye yamulemererwanga ate yamukyawa nnyo era obukyayi bwamulinako bwe bukuyisizza ggwe ogenda omumulwanire tulowooze buli wetubeeranga n'okumanya tuleme kukozesa bukyamu tukuteekeko okumanya okw'enjawulo okulina okuluŋŋamya okumanya kuno oba ntegeerekese bulungi nti ennyumba tebagiteekako mabaati ne babikkako ne baalako bagikubiramu n'emisumaali okuluŋŋamya obunywevu bwagwo ku nnyumba kakati okumanya kuno okwokubiri okuwerekera okumanya ko kulina kubeeranga misumaali mu mabaati okunyweza okumanya kwo ensonga lwaki njogedde bwatyo nti oyo omuvubuka ayina okumanya okutaliiko kumanya singa yayina okumanya okuliko okumanya yalitegedde nti Museveni tali mu mugula asaanyeewo Kyagulanyi ali mu kusaanyawo mmwe abaasoma kye muyita integrity njogedde bulungi ensa bakutegedde bulungi ensa omuntu yenna agula ensaayo omuntu yenna asaanyaawo ensaayo abeera mubi nnyo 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 kubanga Museveni bwakugula ne bwaba akujja ku opposition ng'akutwala ku side ye nina bendaba abakaaba gwe weebuuza njagazaaki mugattako ki nsobola mmuyamba ki kale oba osanga naalisobodde omuyamba singa teyali mu eyo category eyatibuhabulwa eyasigambwako naye omusajja nga n'abawa buzibe tebamusisinkana gw'ajja akuwa ssente omukolere oba ajja kuwa essente omwegatteko aba takuyise lwakuba olina ky'osobola omugattako wabula aba akuyise kusaanyaawo nsaayo kakati ddiini luba wa ssaava takyalina nsa lwa nsonga nti ensaaye baagiguze baagisaanyizaawo kakati kati gwe mbuulira atoyinza okugamba mwe buli aboogerako mugamba akolera Museveni buli aboogerako kati kambuuze ddiini luba wa ssaava abagamba opposition bino byakola ennaku zino biyamba kunywereza Museveni mu buyinza oba bimugjawo oŋŋamba otya nti tewasibye kapapula nga Ronaldo abadde ayabula oli defender oli striker munne nga Ronaldo abadde ayabula agenda giteeba ate ggwe kennyini n'omutemo nkakasa otya nti tewasibye kapapula aggwe mbuulira nti Wayne Rooney yayinanga obutakkanya ne Ronaldo ndowooza omwaka 2007-2008 paka Ronaldo we yavaamu 2009 byempiira sibimanyi nnyo naye empalana yaabwe yabanga bweru wa kisaawe nga Wayne Rooney bw'agufuna agwereza Ronaldo singa abaalaba nga yalina gaapu eteeba n'ateeba era Rooney n'adduka anoonye gw'asanyuka naye golo Ronaldo gy'akoze ki nga tasanyuse n'ateebye naye nga tamukotoggedde ku lwa ttiimu agumuwadde asobole okukola ki ekibuuzo kiri kimu ggwe oba okolera opposition then bazannyi banno otematema baaki kino kyokola kiyamba ono gw'ogamba gw'olwanyisa oba kimunywerezawo nga kinyigiriza banno bwe mubadde mukola ki mumulwanyisa kakati yeeyo ensi etaliimu nsa oba kwe kumanya okutawerekeddwako kumanya kwe kukozesa musajja mukulu oyo ssebo olunaku olwaleero ate mba neekoza bwe sikkiriza nti ddiini luba wa ssaava mugezi naawe sokyewuunya mugezi nnyonnyola abantu ddiini luba wa ssaava mugezi naye yafuna amagezi agataliiko bukuumi bw'amagezi ge kyova olaba agajaajaamya
naga kozesa nebita jansa. Chovola ba magezi geni na kuzino wegavu dekwegale meredwa National Unity Platform. Gata andise, gundi akoleri ya bachala. Gundi akoleri ya bachala. Katumba jera di akoleri ya basaja. Singa wagami enti Katumba jera di aliebi siyaga. Fena tuwali kuteku mutu. Ne Katumba jera di akoleri ya bachala. Gokoleri ya mbizi. Okoleri ya mbwa. Okoleri ya chi. Na okoleri ya bachala. Kubanku uli la antagala bili ha. Habana bangete bandafuna fizi. Wabajamu nte. Na wabana wabajamu bachi. Bachala. Katumba jira diari badda kubidua. Singa wa mugambi enti musi. Musi yazi. Na iwe chiba anti akolele la bachala. Chite geza ine songi ntufu wacha akolachi. Wacha akira. Na ye chenja ule chiri uo. Nti ya ino kutesa. Takwata. Talepinga bakazi. Ata ino mukwano munji. Nebo abana bakazi batana uliranga tebamu malanga. Wa ino kubayo no uomu kaga. Muko so mukwano. Oshegera. Na yono munange yego ya ina ya tamute. Katibuwe busungu wate wakolachi. Walina. Ono babayi no mukwano munji. Nga gomu gwe walina. Wasala uomu sanye okulwebi enfuna. Nga tofudeku mukwano. Na lubuto lwa mwana wa miezi musanvu uogwe yeti semonda. Gwobato ina chotu gamba. Kubanga. Suri ankago bedwa mchikaru wa abwenzi. Simu uri langako. Era suri langaka atuwa mu mkoti lwa abwenzi. Okujako mujozi. Nchidamu. Echitu wazamu kukomera si bwenzi. Wabula bube ilabu jozi. Singa Katumba Gerard. Mubanja abo balina. Mulimu bakaba sajja. Mulimu basugude. Deni obuba buchi. Bujozi ngera ye dini rubo wa sava. Bweyabba kumusajja muno mukazi. Nata kuma kucha kumumu bako. Na musanyiza une mkabenje kachi. Naka kamutuwa lidara. Kamutuwa lidara. Ata manja bichi. Shegera. Kati hoyo. Taina moral authority. Ateyo gira kubia mkwano. Kubanga ye taina mchi. Mkwano. Ate chidala. Olita lepinga. Ono nauli lanti walu omu koziwe. Weyari agaro tosa kwa obu lisa man. Ero kukakana ngamu. Gobi ya mkampa ni uroku vayi omu wala ya jakola chi. Ya jakola. Ya jakukola na amu goba mkampu ni. Kakati. Botu nuli late dini rubo wa sava. Weba gamanti ya liyaku teku mchala. Toso wa mua kanida. Na uitawa kanida. Umanyiru wachi. Zina uli lesimu jia kubira edimutwe. Gwe edimutwe. Oliotia. Chite gezanti ye ngo mtu ye mani. Taganwa. Era tamua. Kastaba nga inacha kwe tagakota kolachi. Tamua. Taganwa. Era soboro kukolechi cha mchona. Nga nsinzi ila kumarobo zagu. Gena uli langa aduni ila musajja muna inanabana abachi. Awakuru kakati atolo kumukoziwe. Tamuga kutama. Kutama. Kumukoziwe. Gwewo sobolo kudumiria musajja munno nempereza yeye nyini eyo kwemanya okwemanya omuntu kastasu ko kwemanya olabe empereza yoyo musajja eyo kwemanya ekulagirawo nti yesi wa dembe simutesa ngajjajjawe bwanti atugamba we mmingo simutesa wabula mudumizi in everything so checho muganda wangi naye nga era nkwetondera Batuka walubi akola ne tujabileta. Tujabitu kakompola. Nengera njagala nnyo kwetondera abalabi ba program wenu. Munsonyi omwogera kubanna basuubiza. Nti sirina mwogera ko namumaliriza dda kubanga sinkola ya fe mu Buganda okuba amalale emiggo. Malalo gegayo okutegeza ote yafa. Oshege. Sinkola ya fe mu Buganda okuba abachi. Amalale emiggo. Kati oyafa gwe kastokera ku machango badde weereze mu kuvuga Benz notoka nodda ku primo wa denzo wa wansi jemba nonya ne gwo bo gudde buli omwagula okusinzira ku levo yabadde avuga Benz wadda ku vitiza abakoze eki sinsongo bayika gali ye jano nyeno vitiza naye abagudde yewero kusanyawo his excellence Bobby Wine yewero kusanyawo National Unity Platform sawe na Katumba Gerard Amubeko ngayogera ebyensa lwacha amubako naye nga amuliko nti Katumba Gerard akolerera bachala nange nkolerera bachala nali ku kamera akolerera bachala nanetolodda akolerera bachala kubanga bwe tuchigatta fenna tukolerera abaana bafate betutazala mumbwa
era twabajja mu bachi mu bachala oyo tenjagalo mugamba musajja mugezi naye talina kawujja magezi ge kola kitufu kyegaina kola kye buli muliro gwocha ne waliwo ketwako sanga akasowani okujja omuchi kitegeza wawa wajjayo wajjaya magezi akoze notajjayo kikuuma magezi go aha dini rubo wa sava kozesa bulungi amagezi go ensene jakwanguira era amagezi go lwananga nnyo galeme kufuuka masiru kubanga amagezi go bogakozesa mu busiru gafuuka amasiru wesaayo ekirino kuuma amagezi go oba wesaayo okumanya okuyino kuuma okumanya ko kubanga n'okumanya ko bwekukutuma okuwalampa ebitawalampika nga tewaliiwo okumanya kwa njawulo kuyinza kuwabula kuno kumanya ko kabeera kalabaayo kansuubira ategedde kubanga oba obuuliira omugezi toyogera nnyo katusuubira ategedde kati lindako katono nga tonanzijawa mu nsonyi weko bannaye posi yayogedde ennaku zino yagonze yakakkanye ne sipiidi kwe yabadde ajjira tekyajja akolima buki bukolimi bali bavuma abaana ba Nuupu bavuma ffe batuyita ddaawa ya mooto ni mooto ffe tuli basajja abatyabula amazina ku mikolo naye tutyabula okusinziira ku kika ky'engoma ezivuze singa bankubira bakisimba nina kuzina ngaazina ki bakisimba ate era singa onkubira muwogola sijja kuzina ngaazina ekimansa kakati oyo biiti yakuba nnene nga ye producer kati nganza omuyimbi ate ngaayagala nnyimbireko kadongo kamu oba siro oshegera biiti yakuba nnene yeyo gye twalina ozzinira kate ekirala nti ebiseera ebisinga tewaliwo omuntu asobola kuyiga nga tayingidde mu kibiina sigamba bino ebibiina omubaamu ennoni ne waliwo n'ebibiina byeki ebyensobe essomero lyensi ensi esobola okusomesa kakati musajja mukulu bulijjo ayina abantu baavuma ng'era akukuba n'akukuba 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 paka ng'ayina kyakugjeemu naye ku mulundi guno yawuliddeko nga bw'abadde awuliza abantu ekyenjawulo ekiru nti ate ye yawulidde bubi nnyo kubanga bba abantu ye abadde awaayirizanga baki naye ate ye ekimutuuseeko olunaku olwaleero kyaki kyaddala addangayo njagala okutegeeza ku bantu mwenna nzo ndaba ebiseera ebisinga si ku baajenda nze nkuba ojja mpola naye era mmala ne nkumalawo naye ate kasita nkukuba ajenda ow'okwebuuzaako omutuufu ye bujingo genda omunoonyi waali ffe abatalina magezi b'otenda gw'oba olowooza gwamusinga amaanyi oba gw'olowooza gwamusinga amagezi omuntu eyakwata ng'abantu omugamba okuva ku mmande paka sande buli lunaku ssaawa musanvu gattako ekiro ku rediyo ate ku sande ne kimaayuuka buki bumaayuusi essaawa eno yonna gyali akaaba ttembo kumanyiira banyigirizibwa mwekambabuulire mu dduniya muno waliwo abantu abakoze ebintu waliwo abantu abakoze ebintu naye olw'okuba nti babikolera eyo oshegeera n'ofa kubikwatako n'ofa kubikwatako naye kasita otunuze mmundu mu muntu anyigirizibwa oba olwana ne katonda kubanga katonda yatugamba ali wali bakuŋŋaanye olunaku olwaleero kale gw'ogamba nti Museveni yawangula His Excellency Bobi Wine kaŋŋambe His Excellency Bobi Wine yafuna obululu miliyoni 3 oba n'ezigwagwamu nga bwe baagamba gw'osobola olwana ne miliyoni 3 aa gw'osobola olwana nazo kakati oli amutuma amugamba oli munafu nnyo n'okumuwangula nnakola ki naye najja nga akimanyi nti yamuwangula naye gw'agamba nti gwe yawangula wadde yamubba naye yamuwaayo miliyoni eziwera emmeka 3 oba 4 gw'osobola olwanagana nazo Yoshua bannange mujjakkaabya bazadde bammwe amaziga gw'oli mwana wa mumbejja oyagala tukaabiza mumbejja weetereeze enembwa enkambwe zikola ki ziruma tetwegomba ate era tetwegombwa awo twolokedde ku King Saha tutandise okulaba King Saha atandise okuba ennyimba
ezala gilwa. Uyo muza abadalindo kuva mbaye mbie abenja ulo. Ngole say his excellence Bobby Wine. Tulaba kati King Sara na yatanso kwato olugudo oluchijja bala. Nzo muntu bwakole ekitufu mwebaza bwebaza simugulumiza. Echo sache yakoze che kitufu chokola chi? Chokola. Kubanga byetulaba byebakola chi? Tutambulira mu mbeere etya. Jetunywa mafuta nabo gye bakola chi? On top of that gwe nebo bo ina mweza mafuta. Na ye nze nsonga lwacho ina mweza machi. Gwe nebo bato nyigirizibwa. Wakirira banzo omuwagizi oba customer nga nyigirizibwa nwanireko. Omuli w'emigaati singa okusanyizibwawo okwa nnimiro z'engano tekukwatako kitegeeza oli muki? Mu buyabuya sijja kukosa kigambo busiro oba mu buyabuya. Inti omuntu awoomerwa emigaati chapati ebikwata ku ngano bikwatako okuviira ddala mu nnimiro. Kakati y'omuyimbi asogga nze ndi bulungi ndi seefu ebyo tebinkwatako nvuga emmoloka yange bambayo ne kuza amafuta n'ebirala n'ebirala. Naye lowooza ku bantu b'owangaaliramu abali obubi. Waliwo omusajja omwogezemu yagamba nti abagagga n'abaavu tebeebaka. Ekiteebasa baavu baba baagala kubba bagagga. Kyokka ekiteebasa bagagga kutya baavu kujja kukola ki? Kakati buli w'obeera nga mu community nga yeggwali mwali obulungi wekka ate ekyo nakyo kyaki? Omanyi kyekitegeeza nga buli alwaza alina kukonkona gw'omuwe ku mmotoka? Nga buli afiisa alina kukonkona gw'omuwe ku mmotoka? N'ekyabuvunaanyizibwa n'ofuuka omuzindaalo naddala we gwetaagibwa okukozesebwa. Omusajja ali mu kulanga omuntu oba mukubika omuntu eyafudde ajja n'ekizindaalo okutuusa amaki amaloboozi. Kakati omuyimbi oli ddoboozi ddene nnyo oli muzindaalo naye omuzindaalo ogwo ogufudde ogutaliimu manda oguzimeezezza. So y'ensonga ki nkugaye saha ŋŋenda kwebaza mwebaze sigenda mugulumiza kubanga kye yakoze kye kitufu ky'okukolebwa kubanga tuwangaalira mu nsi mwawangaalira ne bwe tuba bye tuyitamu si binene kwenkana bibye naye ate ebitukosa naye bimukosa kubanga maaso bwakaaba n'ennyindo akola ki? N'ennyindo afeesa nti ekikosa amaaso kikosezaamu n'ennyindo. Gwe ki ekikulowoozesa nti oli bulungi ng'abala bali bubi era otuuke n'okulaba ebyabalala ng'ebitakkwatako olw'okubanga ggwe oli bulungi ng'omuntu omu. Nze waliwo obuyimbi bwe ndabalaba ennaku zino waliwo akazimbye essomero emabegakaawo katubojja ne katubojja nagenza okukalaba nga kali waani? Waani tamongi. Abayimbi njagala obategeezaako nammwe ddala mmwe abavuma Kyagulanyi. Buli lw'okuba Kyagulanyi okuba nteekuwa mata kubanga abasinga mwali bubi kati Waikiwooya yali ayimbyeko wa? Waikiwooya yali ayimbyeko wa? Kiki yali ayimbye ky'olaba ekyo ekyama ne ssente azifunye? Ssente azifunye n'essomero alikoze ki? Kale kitusanyusa ng'omuvubuka okukola ki? Okwekulaakulanya. Naye eno ente togikuba gisaanyaawo gireke okubanga y'ensonga lwaki osobola okunywa ku ki? Kututa. Ate ebiseera ebisinga singa oli wangaaliranga mu komunite y'abaavu lwe wabaawo obwegugungo gw'aba yabba ssente zaabwe. Gwaba yabba ssente zaabwe. Kakati abo abaavu begenderize. Bw'oba tosobola beegattako tobaseka baveeko oba abanyigirizibwa. Bw'oba tosobola beegattako beesonyiwe. Waliwo abagambo abanoopu bavuma buli kira mulagadi tumumanyi akola mu operation wealth creation abeera n'oyo sale. Waliwo uliddeko nga tumwogerako? Waliwo uliddeko nga tumwenganze? Naye gwe obuzibulya ate ojja okuba empi mu bayala. Awo we wakyasinze okubeera obuki? Obuzibu. Obuzibu. So njagala okwebaza King Saha ya settings ekyokulabirako ekirungi eri bayimbi banne. Era nze nga nze omu kyenkakasa naawe n'omukulembeze we ne Ghetto TV Management tumwenyumirizaamu nnyo ebyensuso. Nga tuvudde ku nsonga ya King Saha eyo twagala kutunula ku bintu by'omusolo. Kumusolo atwalabye twalabye president ya meetings abasubuzi wa Kololo. Okwogera kwa president wakulide kwa Museveni wakulide era kyemaddenya okukutereza president waawo byonna nabigoberedde bigenda mu maaso kubanga byolaba nange byendaba naye nadde ndoza bagenze kuteesa
Are na ulide kuwanyi siganya bichi? Bisongo. Nze sigenda kuna nsonga. Tebate sana chizibu kujao chizibu. E chizibu tachinza kuya ambako. Kujao chizibu choche njini echiri mkukulachi. Mkusu umbuwa. Kubanga toi inza kubira nandu. Wada dene mutula na yoku meza tutese kutia wogendo kumvamu. Nga ate yoku kufamu chitegeza kufakuwayo. Osubirente sote sana awi. Ere kulebi kufivalingo kusoboro kuona. E kulebi kutira dala. Aba subuze chokola bachimani. Aba subuze chokola bachimani. Kubasi guno guye musoro guso soba nyigiri. Sina liba chimani ate bandi genze wa president wa Museveni ukutesa, ukutesa na ye. You can be a good vocalist yet you don't have a vocal ability. Ha, leka loke daiso uruzugu daso voka. A musician can be a good vocalist yet he has no or she has no vocal ability. Vocal ability te gezaachi. Kwe kuzulu obusobozi wa mkoze secho choli na. Washagende, aba subuzi. Baso bolo kwa waba manya amanyi gawa, waba ina amanyi. Na okuzule mkoze sayago kakati chechicha sinzo obuchi. Obuzibu. Ntiba Edward Mugaru, bama nye mkoze sayobu gagabu abwe. Base mwezi, bama nye mkoze sayobu gagabu abwe. Mwaba subuzi bolo na kuruwa lero. Lwaki temuyiga enkozesa y'obugagga bwammwe. Omuntu w'okwebuuzako ku bizibu ebibalumba si Museveni oba ku musolo ogulinnye bizinensi zammwe ze muyina okwebuuzaako nti naye owaayo nga tugwa nga ne tukyayingiza tukoze tutya ntituggyewo ekizibu kino tunaakola olulala njayo bategeezaako mmwe abasuubuzi gavumenti zikyukana ssente sina mmundu sina maje kubanga ebyo byonna ebyali kyusiza gavumenti biroteti ingira kuchi kusente. Na ye mwe, buli watuba angatuo gerebi. Mama, basajja teba nkwata tuinebi yoko firwa. Mama, basajja teba wakalina yangi. Mama, wacha gira, chabu vunani zibwa. Okufango gezako okuruana. Dani okufanga dofe. Kubanga, otio kuingirebi obufuzi nti abasajja bagena twalebi obugagabyo. Sewo lila nko statementi ya bula imuchibirige mbi abufuzi. Bia muke. Biliruda we bibiere ilo. Mubanka ya biboye. Na inga tewele bidanga ya kaingi na munta na nga nabamuli ya baka haba maruma. Nga tebanda bacha amuli na munta, sorry. Nga nabamuli ya bacha amuli na munta. Neba kola statement. Inti, Burahimu Chibirige, omuntu kwe ya teka ongo mkumiwe marie. Ye mchala wa Jimu Hoezi. Nene kanga. Ningamba, che chali chigata Chibirige ne mchala wa Muhoezi. Kubange biyari bisingo kola Chibirige. Muganda. Ngera ine mpuliziganye nnungi n'abachi nemmengo ekyokubiri nga musiramu ngera ine mpuliziganye nnungi n'obukulembeze bw'ekibuli oba n'obwe Kampala mukadde abaye Chibirige Muhammad Ibrahim Chibirige n'alabanga mu Buganda temulimu muntu wa mazima n'omu ayinza kubeera mu Malie n'agenda afuna we Bujumbura omukiga mukazi wa gundi era n'akiraba nti n'ekibuli oba Kampala mukadde mu basiraamu banne temuliimu asobola kukuuma mmaali n'agiwa omukristu ng'ate ng'abadde mulamu ng'alina empuliziganya ennungi n'ebyo ebimukola okuba Omuganda kuba Munnayuganda n'okuba Omusiraamu oba ebisookerwako ebyo ebintu biki bibiri naye naffe twebuuza bwebuuza muganda wange business kale yagudde baatugamba yali agirekedde mukyala wa BM mukyala wa Jim Wezi zekyenkubamu ebiki ebituli owange omusigire gwe besiga n'alekawo n'ababe basiraamu banne n'agera n'omukristu n'alekawo baganda banne n'agera n'omukiga amuyambye kati kyekyo kyeggambye nti gwe ne bw'ona atya okufiirwa ebyobugaggabyo ebyobugaggabyo bijja kugenda ate mu ngeri enda tukusekerere nti owaayo omubbi ajja ate n'akugamba kyennyondo yiiyo nekiso kiikyo londako kyenkutisa. Konna kuba kukola ki? Kufa ekisigalidde kwe kufanga weerwaneko oleme kufanga fala. Abasuubuzi ekyokkola mukimanyi. Abasuubuzi ekyokuzzaako mukimanyi. Naye abasuubuzi mulimu kwebuzaabuza bwebuzaabuza. Bali babuuza nti olwattaba ze nalumanye bakubuuze nti wakolawo ki? Ekyokkola mukimanyi. Kuba musajja gwe bagenze okuteesa naye. Yabatandikidde obaga temunkanga kanga. Ate era situgenda kufokasinga kumwe abasuubula ebintu ebweru
Kwera bileba manufakichara. Na yenga ye manufakichara bo ya gende Dubai okulaga Uganda bie manufakichari inga ya tuwa lampiri vuma lato miliki. Ejo chetu manufakichari inga. Elaba ania aba manufakichari inga. Yibye mu manufakichari inga matiri yoro matiri yozi muzijawa. Era muzijeri chitegeza waluwa aba subu za aba kolachi. Aba zireta. Kubanga mu Uganda bulichoi wose chikolebwa cha assemblingi wabu assemblingi wakachive chikwansu. Gwari ola bieko weba sanu siza. Stiro yego weba kola mwe chikwansu. Kati hato gulumizo teo mkozi uwe chikwansu. Nota gulumiza akola matiri ya akola chichi. Chikwansu. Na aba julirize koleoli ye kapeka. Tuline kapeka, likola tairozi, aba China abo, batu yami, gochoga tochimanyiti ele koleoli ya salimo sali. Ya aba China. Ele koleoli ya aba China. Oba warume bale tanga aba China, nga bamba defesi za aba China. Na inga bobe njini muunda, beba yamba dabachi. Aba China. Kakati omusubu zimbu ya tudeno mu China. Kumisoro. Na inga tamanyiti, gwazo kusisinkana. Kumisoro, atazena ye. Ya gamba watu kupeleti. Azena ye. Ye nsonga wacha kukagweto inacho ngamba. Olio wa tairozi ya singa. Nero wakubanti tairozi zaabwe. Kampanezi zaabwe. Atela haba subu zinjayo batekeza. Nebwe mugala wote chikosa Museveni. Kubanga Museveni haino busobo zobu gulama duka aga mwobobu gamba vanda njini bizimbe. Baba gobewe yate kemu business ye. Kabanda. Njaga loyo gere mazima. Eduka liyoline rienga toka kasa Museveni tasowa dikola. Gundi yo watino. Okaka sile duka liyoina. Museveni tasowa dikola. Chite geza ntibulewe mugala wo. Chongera kore la ye. Ate mugade wo mwene mwedile wa. waka. Ama duka ge karaka senani. Ne Museveni chichamu teba tunuli ya chitunuli. Desenga chigano kuchuka konga ba chitunuli. Deba chikuatako. Era na ulidaba subuzi balanyo. Mwete keteke, bana Uganda, kubanga, tugenda kugalawe miyeze bili. Si solution jemu gendo kweso kutuwala Museveni. Museveni, mulina kumwenganga. Kubanga Museveni, alabye sento okumale miyeze miyaka asatu mumu nana. Tosubi lante miyeze bili jisobolo mukolachi. Omuchusa Museveni, mulina kumwenganga. Bine bintu mulina kubye njigiramu. Bine bintu mulina kubye kwatiramu. Muleke kufuka nti fete bitu kwa takoma mabadja tuavu waza. Bobata kuavu walize mungeri yene yafe gejoroza jibaso kuavu walizamu. Baso bolo kuavu wazango genzi ne muntana. Nebio gagabi waleka anga abana waba ino kutandi kilako. Na bide bitu walibua. Walu wa msajja wa utoda. Haji katongoli wa utoda goroza yale kabimeka. Haji katongoli wa utoda goroza yako sabimeka. Babi tuwala. Babi boye. Era njagala kunoonya mulangira simanyo bannamu funanta nenka kasanja kumutukako kubanga ntuse era kubawera nja kumutukako mulangira kasimu nakibingi jajjafu obusiramu ngaggo mukuza wabana bana bali bubi emali yabo abasajja bajibabbyeko abantu abolu batuddala batutte emali ya katongole batazala abana bene bannamwandu bali bubi abana ba katongole bali bubi. Abaana ba katongole bali bubi. Era lwaki y'Omuganda oba omwana w'Omuganda alina kusanyuka nga kitaawe akyaliwo. Lwaki alina kusanyuka nga kitaawe akyaliwo bw'amalofa bikomawo. Obuganda obugagga bwa munnayuganda sijagana bwa Muganda. Wabula obugagga bwa munnayuganda bukoma ku ye. Kyegendereze. Obugagga bwa munnayuganda bukoma ku ye. Bwamala okuyingira entaana nga abaana bo batandika okujeera. Kati yo kabasubuzi bakole ki? Ekyokukola bakimanyi kubanga n'ebino eby'obugagga bye batiisa okubowa mbu bategekera baana baabwe. Lwe muliyingira kabuli muyinza n'okuba temunnayingira nga bimaze okugenda mu mikono gy'abantu abalala. Abatamanyi kyakukola bawa amagezi. Ekyokukola abatamanyi kyakukola abasuubuzi njagala obategeezaako. Nnyini mufu y'akwata awawunya. N'oluoya lwa munnyindo tulina kulwejjaffekka. Fabavu ato obo sanga tetuali badde na basale nyo kuruanyisa government. Mwata wali badda basale nyo mkuruanyisa government. Kubanga jeko mkulofu obavu watu elu miradda tuwa guba. Tuwa abu manjiro manyo mwavu. Omwavu talu mwavu. Omwavu talu mwavu. Mwe musingo kuba necho kufirwa. Buli omusajja ono lwako mkulache. Okulwao. Nebo otamuruanyise. Ebyo obugagga bijja genda. Kati kyabuvunaanyizibwa waakiri bigende ng'oli mu kugezaako okukuuma by'olina.
nabanyonyola ne mabega ko beyigirizo okubba emisolo. Kubanga omusolo gwowa gwe bankuba ke emiggo. Si mu bubi gwe bankuba ko tiya gas. Gwe bankuba kochi. Omusolo gwali nzimbidde enguudo. Omusolo gwali nkoledde buli kimu. Ate kakati gwe guli mu kubonya abonya abaganda banga abatali ku levo yange. Gwe guli mu kuttisa abaana b'abantu. Gwe guli mu kuwambisa abaana b'abantu. Nali nabagambako bayige okubba emisolo. Anti agambye ye kutolina business kati kankomyewo ogw'omutwe. Aleeta ogw'okutugoba. Yes, nze nnyaniriza omusolo gw'okutugoba. Waakiri ne bwe tunaagwa mu kaabuyonjo. Negumanya omusolo n'omwana owange gwe sinnazaala ng'aw'omusolo. Omukyala maama lwamula olubo okugamba nti ndi lubuto omusolo ne gutandikirawo okuyiika mu bungi. Omwana olubo ogwa ku nsi n'akaaba amaziga agasoka omulango ogusooka. Omusolo komyawo ogw'okutugoba musajja gwe. Tumanye nti omwana wa myaka 18 yeyekka aw'omuki. Omusolo naye omusajja yatuggirawo omusolo gw'okutugoba ne tusanyuka biri ena. Tuwonye okutugoba. Kumbe tubuuse mu kyoto ate tubuuse mu ntamu tugenda okulinnya mu ki? Mu kyoto. Tubuuse omusolo ate tugenda okulinnya mu kazambi. Kyo tekijja kusoboka. Akomyewo ogw'okutugoba ye anaagukomyawo ddi? Kubanga ne bwe ŋŋamba obugambi nti akomyewo ogw'okutugoba mba nsobezza. Solution eri emu kujjawo Museveni. Yes, solution. Munnayuganda gwe alaba programu eno gye bayita omweso gy'osigazza kujjawo Museveni. Tewaliwo solution ndala. Abayise mujje tuteese kuyifirisi. Nze nategedde tagenda kugujjawo. Bw'anaaba abayambye ennyo agenda kukyusa linnya lyagwo. Kubanga era yaguleeta akimanyi mujja kucacala era mujja kusaba omusisinkana ng'amanyi n'ekyokkola. After mmwe okucacala n'okumusisinkana kati ekyokkola mukola ki? Mukitegeera mpozzi Kabanda. Omusuubuzi Kabanda beera mulambulukufu nnyo. Ekintu ky'otambuza kinene ate era kikulu nkikwebaliza. Naye ku mulundi guno beera strict nnyo totunda abasuubuzi. Atugende leero kubadde yesterday twabadde n'okubala abantu mu ggwanga Uganda bwe baakubaze. Bazze mu mawanga gye muli ne bababalirayo oba babawala bali mu Uganda muka. Okubala abantu kintu kikulu era sikiwakanya. Nkiddamu, okubala abantu kintu kikulu era sikiwakanya. Ne after okutubala otuteekerateekera. Kubanga nze nandirowoozezza mu kutubala tonoonyamu kumanya bumanya nnamba yaffe okirekaawo. Kubanga okumanya obumanya nti kakati bali 5 million si kye kikuyamba. Wabula oluvannyuma lw'okubamanya nti bali 5 million ogera bateekerateekera otyo naatubala kuyiga ngeri bw'agenda kutubbamu. Tatubala lwa ddagala lyalina tuteekera mu malwaliro. Tabala bamulekwa kubaweerera. Tatubala lwa kigendera kya kuyamba ggwanga oba kya kutuyamba nga ffawamu. Naye tubala lwa nteekateeka ze. Buli lwabala ng'apima bali bameka. Bayingidde obukaddana mu 5. Bukaddana mu 5 buli omu ne wemba bako nnusu 2 olunaku ziba ssente mmeka. Zabeera afunye. Okutubala si kibi. Naye juice ava mu kutubala nga situmulaba. Ani anywa juice waffe ava mu kutubala? Ani atulyaza amaanyi za wakati awo n'okozesa ssente nnyingi nnyo wakati mu kutubala? Kyokka nga ssente ze nnyingi z'okozesezza wakati mu kutubala osanga zaali badde ne kye zitukolera naye ne tuguma ne tugamba katukole ki? Kaba zikozesa okutubala bagea tusakira ekirini ne batabaawo ne ke baleeta. Mu kutubala n'otwononera obudde n'otwononera ssente nga ne tewali juice yenna ava mu kutukola ki? Sinenya gavumenti kubala bantu. But after okubabala, what is next? Oleetako ku juice avudde mu kubabala oba gwe obabala kukuuma nnamba nti nfuga bannayuganda obukadde 5 oba gwe ekigendererwa kyo wakati mu kutubala kwe kumanya omuwendo gw'aba ofuga. So si b'ogenda okukulembera kubanga obukulembeze bubeeramu obuweereza. Esseba okuwala abantu si kibi naye batuwe ensonga etubazisa kubanga okutubala okwasooka situnnanuuna ku juice yava mu kutubala. Pozzi kye tufunye mu kutubala ffe abamu kuwanganguka. Tewa kavubuka kasula ku muzigo nnamba bwe guti de bwe guti. Kwogera nnyo nti tetukola nguudo.
kogera nyonte mlago tetute kayo dagala tukayira majie chiro tukazindi zicheche chobu gaga chenafuna mkumbala kumpa ngangusa esebo sibaga nengo okubalo kuze kubera oto inacho yes kadandi government ya Museveni eringanga tata atali muzadde akola gwa kuzala kuweza namba na inga wakati mukuzala okuweza namba ateru wano ofuko muzadde wano mukutubala balinganga bali mukuzala abachi abana na ye ngate bagenda kutukiriza buvunanyizibwa bwa kuzala abachi bana bubaletera kubera qualified ate kubera bazadde ye challenge esebo bade sabo sibule kubalali ba Ghetto TV tunabe yongeza olomukago olujja abalali ba Ghetto TV ndi musanyufu nyo kubera ko wano na korali rubanange mwebale kubako mwebale kwa galansi ya mwe mwebale kwa gala Uganda na yatera njagalamba kuba kama buli muntu ali munchuka chuka buli muntu awagire nchuka chuka buli muntu ayagala Uganda nayo nasaddaka jokola kulwa Uganda gwa rwana gwe awereza data gwa awereza yoko kulia gwa tambuzo bubaka Katonda yakulabikira mu njagala okutegeeza ko mulwanyi munnango wengeri yonna gwali ku ground gwali e Bulaya ng'okulwana kwa kuweereza data kwa kuweereza chakulya kwa kutambuza bubaka Katonda yakulabikira mu kubanga kinatera okuggwa n'okutuuka negwe soka webuze ne wankubadde Uganda gye tulwanirira temuli mu mwana wani Temulimu mwana wa jindi na ye nsobola okuyisa eriiso lyange ku muntu eyasasulira data okuva lwe najja mpiirize nenditeeka ku muntu gwe sirabanga kera gwe siwulizanga ko nga gwe nina okusinga okulisibizaako ennyo kitegeeza kikyentegeeza buli ayina kyakola ku struggle eno Katonda yakulabikiramu era wajiyingirira mu kiseera ekituufu ate mmwe ab'ebulaya nabagamba mutandika parking emigugu mugenda kuddaka musibe bulungi mweraba.